Muka Bobi Wine munange Babi yeyongedde okubeera nga munange akuba abantu munange business ye wali wona mukanange gwe alaba Jamina TV era nga bwolabye wali mu kutandika esonga ate munange ate n'omuyimbi munange Irene Ntale naye yasanyudde munange abantu ku ceremony emu olunaku olwaliro munange nkutte obutambi bubiri era nga tutambulidde munange ate wali ku mikolo n'embaga era nga ngenda kubeera nga munange ate ntandika ne muka Bobi Wine munange muyite Babi Kyagulanyi Ssentamu munange omukyalo ono atera nnyo okuteeka bu video wali munange ku mukutu gwe okwa TikTok nga munange ayongera munange ate okwanika business ye wali wonna abantu okubeera nga bagitegeera era nga boolabaawo kakati olwaleero munange azanye akantu kalinga ka video ka clip katono nnyo wali nga munange ali ne muwala we era nga boolaba muwala we ndozo omulengeraawo kakati ka clip kano bambi bakazanyo wali okubeera nga akakulipu kano katambudde katwedinze nnyo ku mukutu wali ogwa TikTok omuganda wange gwe alaba Jamina TV jjukira nga bwe nakusuubiza nti nno ngenda kubeera nga nkuleetera ebintu ebitwedinga ennyo ku bantu bo naddala music and personalities kakati katusooke tulabe. Era nga bwolabyawo munnange kwongera munnange okubeera nga ayanjula ate business ye wali ng'agikuba mu bantu jjukira nti nno business eno tudde wali munnange ate ku kitebe kiyite One Love Beach wali wonna era nga munnange okubeera nga wobeera nga olina ate wedding emikolo n'embaga wali events zonna munnange osobola okutegekerawo wali ku One Love Beach kakati nno ye mukyala Babi Kyagulanyi Ssentamu wali mukyekinzeko bwentyo kakati nina akatambi munnange ak'okubiri wali aka Irene Ntale engeri gyabadde performingamuko wali engeri gyabadde performingiramuko bafans be wali abagole nga libasanyusa alibakupa omubimba jjukira nti nno nkyekinzeko era munnange ku mwana muwala Irene Ntale kakati ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano akaka Irene Ntale osooka olabe naawe ate nja kubanga nkomawo ate nezi update endala mu maaso eyo. Omulangira, asunula ngeri yasonyecho, omani kusho